Asatu mutano ezise kusawa enya enchya olunaku olwaleero nkula musako munange olunaku lwa kusatu enaku zomu eziri musanvu omwezi tulimu gwa February ogwokubiri omwaka 2024. Programu olutindo omwanjuzi nze Peter Hatenyu. Nkulisa yibo nabonna ababadde mu nteekateeka yaffe okuva ku nkya mpaka kati okola kyamanyi okubeera nga otyokuumiddeko olutime gagadde anti no BBS Terefayina yaffe y'obwakabaka bwa Buganda ate nga tuliwo ne tusobola n'ogamba kati tukuweereze. Nkujukiza obubenje bukyali buyitirivu wabula buvunanyizibwa bwo nange okulaba nti nno atukola ekisoboka okulaba nti obubenje buno tubumalawo. Abantu bangi bafuna obubenje naye abantu abasinga babusimatuka. Kikulu nnyo okulaba nti obeera mu kidduka kyo osiba omusipi kubanga n'emmotoka ezimu ebidduka ebimu oba tosibye musipi oba oliawo airbag neyinza okutasanga waliwo akabenje eyinza obutavaayo. So kikulu nnyo obeera ng'oli mu kidduka kyo osiba omusipi ky'oba osookerako okusobola okulaba nti singa wabeerawo embeera ebeera gy'oba totte weetegekedde ate obulamu osigala ng'obutazza. Ate n'ekintu ekirala kyenzize ndaba abantu muteeka abaana abato mu maaso mu mmotoka. Si kintu kirungi nnyo abaana omwana omuto oba atudde mu kidduka mutuuze muto ogw'emabega ate balina n'entebe wasaako entebe ez'enjawulo ez'abaana n'atuula n'abanga omusibe naye omusipi nti naye waba afunye obuzibu ate takosebwa nnyo. Kale kikulu nnyo okulaba nti okola obuvunaanyizibwa bwo tufukulaba nti nno obubenje buno ate tubumalawo mu ggwanga lyaffe lino erya Uganda. Tutasobola obulamu kubanga tusaana eggwanga lyaffe nga abantu balamu ate tusobola okulaba nti nno tutuuka kubuweereza buli omu abasobodde okubanga atuusa ku muntu omulala. Mwezi gwa February mwezi gwa mukwano BBS Terefayina n'enteekateeka ey'enjawulo tugenda kuba tutwala abantu ba 10 couples 10 abaagalana 10 ku kyeggulo n'abaweereza ba Terefayina ssaako n'abantu abalala ssaako ate abantu abamu tujja kuba tubatwala okufunako awantu omuwummulira okumala akaseera nga benabena BBS Terefayina egenda okubanga ebitaddemu ensimi. Ky'oba olina okukola akuweereza buweereza kati amigo wano omwagalo waawo ate abakugwe ne baffe bajja kula bagambe nti munnange ono nno yayiseemu oba yasuumuseemuko ku banne n'abakira katumu omukisa guno ate asobola okula nti yagala Terefayina bwe tubyekola. Omwezi gwa February mwezi gwa mukwano sanyuka oba olina omwagalo waawo okulaba nti nno omugambayo obugambo obunasobola okubanga abumusanyusa. Nako lwaleero tukyayogera ku sabbiiti eno n'abantu bakyazza abaana ku masomero ekiri ku mutwe gwa buli muntu mwana agenda kusomerawo omwana agenda funa atya ebyenjigirizo. Nako lwaleero negatiddwako muzzukulu wa Kayire Yigirembo ng'omwami Robert Kasibante mwenono ye mutandisi w'ettendekero lya Victory School of Beauty wano mu bitundu eby'Natete mu ssaza lya Bbeene ly'e Kyaddondo azze okusigira ekifaananyi. Mwami Kasibante mukugu nnyo amaze alina obumanyirivu n'obukugu mu masomero gano ag'emikono era agenda tusigira ekifaananyi. Omuzadde nsaba oyita omwana abeere kumpi ate gambo bino aleme kubanga abisuwa nawe ayitaze kubako kya wandika kabairo nakakalamu alisakuno papula biteke bali ati ofukula anti no toba ko bintu nacho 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 suwa mu nteka teke nefu nawe mami cha mami kasiba anti ka musaba tulamuseko ate tulabembo ze fika soto dona kuno lero sebo nsimiso kulaba sebo ne yanza hukunjaza bali bati abina tete abina tete balunji ku Victor akanyirira nkalaba tuti akanyirira omwana yakede ku nda bulungi bena bwe ndio sawa bina yesebo njagala kwebaza abantu laba ku Terefayina n'abaji era ko buli lunaku nze Robert Kasibante the managing director wa Victory School of Beauty and Hospitality Management tulina tete tulina bweru naye tuli mukugulawo n'amalala era nze president w'ebyemikono mu Africa yonna lwaki mbadde ebbanga lyonna nayagala nnyo ebyemikono bino because bwe ntambudde mu nsi ez'enjawulo nalabanga ekisobola okutwala eggwanga maaso skills bwe ziba weziri buli kimu kijja kutambula bulungi. So njagala kubebaza, njagala kubabuuzaako, njagala kwebaza abatuta abaana ku masomero nga mufubye ne mukikola mukama abawekyo musinga okwagala kubanga ye wetu go. Ekigambo kyayogeddeko ekyokubeera nga yakulira amatendekero ag'ebyemikono mu Afrika kikulu nnyo ensonga lwaki tatera kulabika naye tugambe katunyigirize tube nayo lunaku olwaleero ate abeko kyatusiigira ddala mu kaseera kano ng'abaana beteekera okudda akusomera. Mwami Kasiba nti Victory School of Beauty waina birubirirwa ki oba waina wali ogala kutuukiriza kyo kutandika wetendekero lino nayagala nnyo there is butubera mu nsi nyine ebintu bye natunulira nendaba ng'abantu bafe iringa okutuuka ku kyebaagala ng'abantu obugagga babu defininga bulala ng'abantu balowooza nti ebintu mu nsi birina kukolebwa mu nkola yaabwe gye bakola ki gye baagala naye bwe natambula mu mawanga ag'enjawulo mukama bwe yampa omukisa ne nkoppa ne ndaba nga ekisobola okuyamba eggwanga lino okutuuka we twagala libeere n'abantu okubajjamu mindset because abantu baalinga balina endowooza ffe we twasomeranga nga tukyali bato nti omuntu yenna agenda mu skills development omuntu yenna asomye ebyemikono asomye enviiri asomye okutunga aba ateekwa kubanga agudde kati ninjagala njijewo ekintu kino nze nga nze era ndowooza mu ggwanga lyonna mbadde musaale tosobola kwogera bantu basatu mu Uganda
nutanjogera ku programu zino because I've made sure nti sensitizing abantu okumanya lwaki omuntu yandize skills lwaki omuntu yandize skills nini nali sibisobola kubyogera ku bwogezi nga sina example nsomeseza abana emitwalo nga 16 mu Uganda okuva linatandika training era ndoza buli wentambula nsobola okusanga yo mwana gwe training ze nina masomera abana ge batandise nga nzemba training ze nga njagala njijewo kino abantu balowooza nti obugaggo omuntu olina kubeera ng'ovuga motoka ya bei balowooza nti olina kubeera bulungi nnyo balowooza naye obugagga kyonna kyokola nga kikuleetera akasente akatinitini nosobola okuweerera abaana nosobola okubeera obulungi olwedde oba mugagga Uridu obamuchi? Obamugagga. Kati ninjagala njijewe chone intandike somero liye mikono libaita Victory School of Beauty. Iranga lirisinga. Nuzamu Uganda lirisinga kutraininga. Programu zinuzo neza skiri. Nga butu gendo kuzimenya. Yesebo. Tuinaba hizi abatu dechi binecho musambu. Bigezo bia fulumie. Tulia utuchari kubunkenke bwa sinye. Yoku natumanyi bigezo bifuluma kadeko. Na kona mukiriza bana. Basomye kutuuka wa obo abantu muyingiza mu Victory School of Beauty omuntu alina kubanga alina bumanyirivu ki oba nanga atalina bumanyirivu bonna nina nsobola okujja yabaffe ebigezo bye byakomawo oba oliawo ne bitagenda nga we nalimbyagadde nsobola okuweebwa omukisa ku Victory nsobola okuba nti wadde ebyomu kibiina biganye naye kanteeke waakiri essira ku by'emikono mbeko kye neetandikirawo neyanziza njagala tujjewo kali nti ebintu weebiba biganye mu klasi okitegedde ne waba afunye first grade naye asobola okujja ku Victory nakola ki nasoma kati government ekitereezeza bulungi mubanga lyonna lye tubadde nga tunegotiating ne government nejja nekitereeza bulungi neleetawo ebitongole bya government ebikola assessment matendekero g'ebyemikono aga waggulu neleeta ekitongole kye bayita UBTEB neleeta ekitongole kye bayita DIT nga ebitongole ebyo bituyamba okukola assessment kye tuyita competence based nti omuyizi njagala okugamba abawala abali mu masaluuni mwenna njagala okutegeeza bonna nga gogamba nti manyi penso naye sina certificate nti abayizi bonna mu Victory tubayingiza okusinziira ku kikyo z'okwagala okuyiga omwana bw'abanga amaze senior 4 amaze senior 6 ayingira nafuna certificate nga nnungi era nga ya UBTEB kubanga tuyina senti namba ya iki ya UBTEB omwana ne bw'obanga gomaze P7 totuuse tofunye mukisa gweyongerayo osobola okugera n'ofuna certificate ng'ate ya government ng'eri eri qualified bulungi ngeri certified bulungi kubanga tuyina ekitongo kye bayita DIT kyo kikola assessment bending on kye tuyita competence based okumanya ko obusobozi mu buli ludda wa amaanyi go gali ludda wa kati njagala okutegeeza abazadde bonna abafunye omukisa okulaba programu eno nti Victory School of Beauty we have center numbers kubayizi bonna oba wote wasoma kona kutuuka mu P7 osobola okujja n'otubuulira gwe kyoyagala okuyiga ne tukikuyigiriza omufuna bulungi misateni n'abantu bonna njagala okubategeeza nti Victory School of Beauty lyettendekero lyokka ndowooza erisobola okukola kyoyagala ki kyoyagala bwekirina okubeera yes so level zonna tuzaaniriza oba namala P7 oba namala senior 4 oba namala senior 6 era certificate ozifuna naye nga zanjawulo okusinziira ku choze ni level gyokoleza eki nina abawala bangi ababeera masaluuni talina wadde certificate tugenda kuteekawo etteeka ate nze ngendo ndikulira tewali kusanga muntu yenna nga ali mu saluuni nga talina certificate nga talina bukugu because gw'okwata mu mutwe gw'omuntu nga tolina certificate bwe tuba tuvuga emmotoka nga tolina license tekikkirizibwa era abasirikale ba traffic obabeera kataffe tugenda kubeera basirikale ba traffic olina okubeera ng'olina ebbaluwa ya Victory n'olyokogera mu saluuni yonneeyo mu Uganda olina okubeera ng'olina certificate n'olyokogera mu guni mu kiyungu kyonna bali restaurant yonna ne balyoka bakuwa omulimu era njagala okutegeeza eggwanga lyonna nti tubasaba mujje ku Victory bw'oba oli mu saluuni ng'olina obukugu bw'oba oli mu garaji ng'olina obukugu jangu tukoleko assessment tumanye nti by'okola obirinamu obukugu ate nawe bwennyini bw'oba okola ku kirayanti nga certificate ogirina obeera seefu nawe owulira nga ne mukama waku wa respect ne bw'okola ewantu nga mutuufu okolawo naye nga bakuwa buwi toyina wadde ekikulaga nti kyokola okirinamu obuki obukugu kati nze nasoma ate okusoma tekukoma okusoma omuntu yenna oba olina myaka emeka oba olina myaka emeka osobola okujja ku Victory noonoonyayo kakoosi abantu baavu naye tebamanyi lwaki baavu abantu bw'oba otudde mu bizinensi yo weebuuze kiki ekimbonyabonya bwe lubanga luzungu nga tolumanyi naye nga bakasoma bolina baagala luzungu jangu ku Victory miezi ebiri oba oyiza okuzungu okuluwandiika okulusoma n'okulwogera olw'ensimbi pe yes because you need that skill oyinza okuba ng'oli mu saluuni
ogamanze sage na mpise vili. Na ya atikisa umanyo kusali mvili. Umanyo kusiba. Uli mchiyembo umanyo kutunga. Neto ina certificate. Tugenda kera kumacha ministry teki wa matika. Nga wala webija bichuka. Bagamente ata ina certificate ina tokirizi wakubela mchintu chonango ina chokola. Katibubana wabagubanga. Atemu tani kukupapa. Atenge sente tezivachi. Basanji bakose omukisa guno. Bakose omukisa guno. Mwani kasimante. Courses chezo omuntu wabuli joza asuburu kubanga akola. Umanyi courses zine ze mikono mpitirivu. Na hiwa lwo courses ogamante ino course ya tunzi. Ndiyo muntu wajana jisoma mu miezi ebiri miezi esatu. Asuburu kuvamu na asuburu kubako chekulira. Namba denda baba zade nga abemu lugunya. Bagule ebifo by'abaana bibasobedde ensimbi ezo lwaki tebajja ne baziteeka mu by'emikono n'aweerera omwana mu ssomero ery'emikono courses ezo ez'enkizo z'oyinza okuwa omuntu amagezi neyanziza nnyo ssebo neyanzeege ndaba ku screen yawo nga bateekako ebifaananyi bya Victory mulimu koosi ezitamenya abazadde bo balowooza nti bw'ogenda mu ssomero ery'emiliyoni omukaaga oba emiliyoni ekkumi omwana oba omuwadde ekisingayo naye tewaliiwo Katonda we yadifayiningira obugagga nti omuntu asasudde miliyoni omukaaga ku ssomero oba ku yunivasite yonna oba ku secondary y'ebbeeyi yagenda okubeera omugagga tusanze badokitaazi bangi nga basoma bategeera ebintu naye nga batamiivu tobalabangako bangi n'osangayo omwana nga yasoma tailoring nga basomye amanyi fashion and design naye nga atakola bulungi ng'ebintu bitambula bulungi so njagala kutegeeza abazadde tulina courses nga nyangu omwana agenda ku university otudde naye wakesaawa zino University ya mwezi gwa munana mulete ku Victory School of Beauty ayige what is ka makeup because ka makeup ogenda kumusomesa sente sinyingi mitwala na ku mitwala 5 nga ize makeup bulungi avuddewo omugulide kit ya mitwala 5 tagenda kusaba upkeep ku hostel jagenda okubera kubanga wali abaana baba lalu ati tebiri konti ono mwana wa mugagga okusoma course tekitegeza nti mwana wa mwavu yaino kujisoma niwo omugagga kubanga nabagagga basibe enviri tokimanye ekyo kakati gwe bobo oli mugagga ngo mwana wo okimanye dala mwana wange atenze ndi mugagga oba nkola mu government ndi mu office ya amanyi because ife twabisoma nina fute tuli bubi tuli bulungi nawe leta omwana wa bisome ajja kusiba abaana babagagga kubanga nababagagga basibe enviri gwe olabe yo mukyala w'omugagga tasiba enviri era ni wabazi salira agenda mu saluni bebasinga n'okuzettanira okwambala zine engoye tuzitungira ku ssomero si kiwandi kati nze ku bwendi bwe nfanana bwendi waliwo omwala ayinza okuŋŋaana omuye tewali bwala ayinza okuŋŋaana kubanga ndabika bulungi zine engoye ze twambadde abayizi baffe bebazitunga so tuyina courses tailoring fashion and design tuina catering and hotel management hoteli zigula obuli lunaku tuina catering and hotel management tuina fashion and design tuina cosmetology byenviri abaguli baba si babuli lunaku tuina functional decoration abantu batimbe emikolo buli sawa abantu ababugerere emikolo banji twala bizi birthday baby shower simanya baptism shower graphics abaana abakwata emikolo aba designing ebintu ebyachi ebyenjawulo bano ba makanika bu short courses bonna kakati mba nebunya nnyo omuntu agamba ndi so agenda ku Victory jangu ono nyeyo kosi yonna gyosobola bubu yagala journalism TV buli sawa nze ndaba TV empeze gula buli sawa nga lwaki tujja ku Victory nofuna kosi eyo nofuna obukugu nasale teaching gundi nasale schools zimekazo labe zigula buli nako omwaka guno naba ina mayumba bagavuddemu abapangisa ne babagobamu nga tebasasula bulungi batagatadde kindagatini kati omwana agenda kunonya ati omulimu golechi gumubule naye bangi nnyo oli bwava ku university sigamba nti university mbi naye omwana abalansinge zensi ziri ez'amaanyi zitubaddemu nga Germany zaani kyezitusinga bitukopire tubibuulira genetika taa Museveni tubibuulira president we kakuta Museveni nebabitegeera omwana nga wa miaka 10 nga mu China ina kyakoze n'owegamba okugona ujja ngudo zonna mbadde ndaba abantu ennyo nga bayomba nti lwaki aba SFC bazimba engudo because abantu balina mentality rowoza nti omuntu alina okola engudo za wano balina kuba ba China kubanga bo babitusookamu naye naffe tusobola okuddira abana Uganda ne bagende China ne bazimba y'engudo ne bazimba y'ebizimbe but they cannot do that nga tetuba training nze mujje ku Victory School of Beauty mufune obukugu tewaliyo tendekero lyonna ligenda kuwa kyensobola kuwa Mwami kasipante, Victory School of Beauty, chechi bafula minja ulo, ebisele bisungu obu nja abantu, ekibatiisa oba chiba gano, genda matende kilo gano, okufuna obukugu. Agamba we maliriza chechi dako. Echama zima, omuni waba genzi nga funye skills kengezezo omuntu era agamba, nze funye na ye chechi gendo kudako. Mwenga pa Victory, chechi bafula minja ulo, chiche mugata kumwano ono, fulumina ave wa mwe. Solo kumaliriza okuje wa mwale migenda walala. Okay, neyanziza sebo. One, omwana wajja ku Victory School of Beauty. Kosi yonajo zio okusoma tuina bitukongereza ako. Nga customer care kubanga ne bubira ngo manye enviri otya nenga tumanyi kogera na bantu. Nga tumanyi kwata bulungi bantu. Tujja kifunamu. Because abantu bagala ebintu ebirungi ne bayina additional things bibetaga. Nti gwe ne bubu manyi services nengo oyogeranga boyagala. Ekyo kubiri.
abaana omwana bwa amala okusoma munonyeza omulimu era njagala okutegeeza abantu bonna bana Uganda abagenda okulabye program eno bano banina amasomero tuyina abasomesa abalungi abasobola okusomesa tailoring fashion mu courses za fashion nabwo ino musomesa ngo yagala musomesa wa nursery teaching oyagala musomesa wa tailoring fashion and design oyagala musomesa wa cosmetology oyagala mwana kutungirako tubina oyagala muntu akutungire shooting eno nojigula ku bay raisi atenga nunja atenga ugenda kunyuma jangu ku Victory. So to making a new sure nti abana abafe bano batuma ruba traininga tubayamba ko okuba connectinga okubafunira emirimu mbadde bulaya ebbanga liise mabega nga nwana nnyo okulaba nga nkwatagana n'ensi ez'enjawulo ezikola bino ezeetaaga abakozi be tusomesezza bino byennyini era tuli mu kuteekawo omuwaatwa okulaba ng'omwana bw'amala okusoma mulimu agamba nti nze maze okusoma koosi saagala kukolera wano njagala genda Dubai tosasula wadde n'olwaga nga tukutikka ng'ogenda ng'ate okola ekyo kyennyini ky'okoze eki kubanga abazadde abasinga babadde batwala abaana mu Dubai mu Saudi Arabia ne babonaabonera eyo because omwana agenze nga talina sikiru yonna tamanyi kusala nviiri tamanyi kutunga tamanyi catering tamanyi kufumba kati gwe olowooza n'oli amukozesa tamweguya kubanga bw'oba omanyi sikiru buli muntu kati Mr. Atenyo oba on producer bw'abeera nga amaze ennaku bbiri nga taliiwo wano because alina sikiru okunoonya omuntu agenda okudda mu kifo oli kyalimu it takes time. So ne mukamaawo newankubadde nga mukamaawo akukozesa naye aba akwegulya. So katulina ebintu ebyenjawulo ebyo tugenda tuwa abayizi baffe nga tulwana nnyo okulaba nga tubateekako ebintu ebyenjawulo tubanoonyeza ku mirimu tubagraduatinga bulungi tubakonekitinga wa gye bateekeddwa okubeera era nsaba abantu mwenna mujje. Yes. Mwanika sima nchini njala kuchukubuza mkapasite yonga kulira amatendika ni mkono mkusema zinga wa Afrika. Mexperience joli nani banga liyoma zemu nteka tekeno, olimu kugunyo. Uloza chichechi vira ko abazadde na abatandisi ba institution nizi nukuluka kusema zinga wa Afrika. Ukubanga tebaku watagana kulaba nti uboli yao baya ambaka abana banoku wawa guidance. Abasobodo kutuka masumeru gano uboli yao batukayo nibada msiko mguwa na basumeso mwano wanga ya gala chino, mwano wange chino nze chinjagala akoli. Niungo bayo uboli yao taina busobozi. Olowooza kiki kizibu ki era tuyinza okukinogera ku kyeddagala? No, abantu bakyalina stereotype erowooza nti bino bye tuliko tebinnaba kuteeka ku level abantu gye bateekeddwa okubeerako naye nga njagala kutegeeza abantu bannayuganda bonna nti neebuuza omuzadde afeeyiringa okuweerera omwana mu ttendekero ly'ebyemikono kubanga amatendekero g'ebyemikono ekyenjawulo kati nga ffe kye tulina katadala nga nze ndi nze muntu gw'osobola okujja n'otuuku era nga ndi nze nkola mu katale niyo mwana wange ayagala kuyiga nviiri buli wiki nsobola okusasula emitwalo egyeegi esatu nkusomeseza omwana n'asoma nungamba nti nze nnima kasooli nnima bijanjaalo leka tuwanyise kuba nina abaana basula mu hostero nina hostero abo abaana bava ewala bava kyotera bava luddawa gwe mpaamu ebijanjaalo gwe sizoni bwenaatuuka ngo mpaamu ebijanjaalo oba ngo mpaamu kasooli buliti omwana nga twebala nze nsome naye omuzadde obeera otya ng'olina edduuka liweewolako ebintu nga mukwatagana bulungi n'edduuka lya bintu naye lyogenda okusomesezaako omwana waafuna amagezi nga tosobola kukwatagana na ssomero lyogenda somesezaako omwana n'oleeta omwana n'omusula ku Victory n'otasasula wadde ekikumi ate ng'omanyi muwa amagezi nina nga abamusomesa nze nsinga okubeera n'abasomesa abalungi mu Uganda yonna mu pulogulaamu z'ebyemikono why because I train my teachers I take them for orientation mbatwala ne bafuna obukugu obw'enjawulo buli saawa tewaliiwo sikkiriza nti wali ettendekero lyonna mu Uganda erisinga abasomesa bange obulungi naye lwaki nti tulwana nnyo okulaba nga tukwatagana n'abazadde bano nga tukola ebintu ebituufu ebiteekeddwa okukola nga tuwumba mamula kyange mu bbiri akatalekeka kiki oyinza okwogera ku Victory School of Beauty omuntu kyeyanditaze okumanya ekyenjawulo ekyenjawulo ndi mu kuwandika baana bano balaba baabo babeera smart mbasomesa bulungi mbanoonyeza emirimu ekyokubiri bannayuganda mwenna bw'oba oyagala kufuna services ez'obwerere njagala kusiba nviiri za bwerere nze nasalawo kudiza community bw'okuva ku Monday mpaka Friday jangu tojja wadde n'ekintu kyonna nze nkusiba enviiri abaana bange bakusiba enviiri bakoleko bulungi bano banyina amasomero njagala kuntungira ku uniform nga si ssente jangu bano banina mikolo njagala yo kubaana kubanga bagenda mu field naffe baba bayiga so we have no problem with it nga batwala nga bafumbirako so tubaaniriza kubanga tuli mu kuwandika baana aba intake ne yogo kubiri twagala mwenna mujje muyige mujje ku Victory School of Beauty manyi obukugu manyi buli kimu nsomeseza abaana tuyina graduation ya Febio na tugenda kudda mtu bikole eki tukomeo tubiyomera nte kateka ya basale nayo weli nsinga pa basale kali mwami Robert Kasibante omutandisi wa Victory School of Beauty wali na tete atengera yesente bewa matendekero gana gabe mkono kusema zinga wa Africa yona mwami mukugu ila bya badda tugamba badda bitugamba nga bijja mu experience ina kubanga siko na program ultimately wetu betambude nze pita thank you nimo na ku olwencha aikatonda kuma sabasajja
Victory School of Beauty and Hospitality Management lyetendekero erikyasinze okuwangula abayizi mu misomo egy'emikono. Mbalamusiza kuba na Uganda mwenna, nze Robert Kasibante, nze Managing Director w'ettendekero ly'ebyemikono erya Victory School of Beauty and Hospitality Management, ate era nze President wa World Skills Africa. Nesanyo okubategeeza nti oluvannyuma lwa Ministry yaffe y'ebyenjigiriza awamu ne Government yaffe ya Uganda okukyusa mu byensoma kye tuyita curriculum, tuyina ettendekero lyaffe ery'ebyemikono erya Victory. Tuyina enteekateeka ennungi eri abazadde, eri abantu mwenna abalina obukugu naye nga temusobola bugabanyizaako bantu bala. Tujangu ku Victory School of Beauty. Oyige nti bwe mba mmanyi okusomesa, bwe mba mmanyi enviiri, nsobola ntya ate okusomesa abala. Era nsonga y'emu, njagala okukubiriza eggwanga lyaffe Uganda nti tuli mu kuwa. Muzadde, teka teko msingi kubula mbo mwana wongo muteka mchifeche chidi nebi enji gizebio mulembe vita chuka chuka awasibuka nempise zobu ntukulamu amasomero gajana nursery and primary school okulia risangi webombo kalule sakone campus ya fempie yomulembe eri mchifeche gazo burunji enonge sangi wawobulenzi kilomita bili okuva ku Kampala Gulu Highway ebukoro kurugudoru dne nakaseke awalinga from vocational institute amasomero gafega nogo na gavi ila dela ku nursery okutuki ila dela kuchivine cho musambu nga tute ndi kabaizi bafumbi enji gizebio sokeru wako. Eidanga tufayo ni kungiri jeba kolamu. Tulinebi sulo. Naba iziba feo baso mida uomu lembe. Eidanga bafuna nubu janjabi. Modoa lilulia ferikolo kumalesawa wabili munya. Endisa ni ndavidi deyo mulembe. Eye zimbe mibili jabwe. Eidanga kono tukateko nebye mizanyi vye njaulo. Omuli no kuuga. Okwe wandisa kugenda maso kati. Kumasome ruga fega nogo na. Mulusomo uruwa mwaka guno. Okuma nyevi singa wo. Tutuki lile kunamba ze simwezo wa manga. Nge masome ruga jana nursery and primary school. Okulia risangiwe bombo kalule. Sakone risangiwe wobulenzi. Uganda, are you ready? Raymond Namakura! Asimbo Dembalasi! Ali Kushenetun Kampala Hotel Gardens! In the summer of February, Mushoja Tomie!